muzanyi Shafik Kiwanuka yomu ku banna Uganda begulide erinnya muzanyi gw'ebikondo sinzira ku ngeri gya kubagana muni abazanyi abalala Kiwanuka mukakafu nti kino kye kiseera kikufu okulaba nga ava ku banna Uganda olwo atandika okubagana n'abazanyi okuva ebweru w'eggwanga The Killing Machine Boy nga wamanyiddwa alabudde Obadia Mwanje nti agenda kutegeera akamufaanana The Killing Machine ndi Red of Life yange eno ndowooza ogimanyi tewali gwekwata n'asigala waggulu ndi Red okufesinga buli omu okusinziira ku batendesi be Shafik bamuwadde buli ekyetaagisibwa okulaba nga ayolesa omuzanyi omulungi omusiye yokka wabuli myona bbiri ze zigenda okuba nga zizanyibwa ng'omuzanyi muhumuza Fred agenda kuba okubaga ne Olivin Owino fotuyimiridde wano bwe tuli nze ngenda kulya ku Shafik nomula tulinga bantu nga bataano abagenda okulya ku Shafik bwe wakubagana n'alwana naffe nga tusasula Rwalwana naffe nga tusasulwa naye Uganda ebintu bye tebakitunuulira bo baagala kwekkusa bokka naye bobirulinga mwana nga Shafik bamusambi omupiira bava mu Uganda n'atandika professional n'agala kusambira eri mu kilabu ez'ensimbi bantu nga munaana bamulyako ssente kuba muli abavujjirizi b'empaka zino bategeezezza nga bali abeetegefu okusigala nga bawagula omuzannyo gw'ebikonde okusingira ddala okuva mu baana abali mu mbeera y'omugotteko emizannyo nga bizinesi ebyemizannyo bisobola okukulaakulana newavaayo different clubs ngabola babayimbi bavayo olina ayimba nakulakulana nakola show abantu bateninga so different clubs bwe tutandika okubeera ne competition ezokulwana ununaleta omulwanyi ununaleta omulwanyi ojagenda okulanga ebikonde bizze ku ntiko ate bikulaakulanya oluvannyuma lw'ennaana zino abazannyi bombiririre okulaba oba batuuse okutandika okuzannya ebikonde eby'ensimbi Olha lá, que bagulho é isso.